Abekitongole ekigezesa amasomo g'ebyemikono ki Uganda Business and Technical Examinations Board bafulumiza ebyava mu bigezo ebyakolebwa wakati wa November ne December w'omwaka oguwedde. Okubifulumya kubadde ku kitebe kya UBTEB Ntinda nga kukoleddwa Minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Mori Kaducho era nga yakiikidde Minisita Janet Museveni. Onesmus OSG nga yesaba wandisi wa UBTEB ategeezezza nti batuuza abayizi 4474 nga kubano 874 abawala nga balenzi bali 1306 ng'ebigezo bino babituulira mu bifo 15 okwetoloola eggwanga. Abakola ebigezo babadde 4374 kwabo abaana nga 8 babadde baana buwala ate abalala babadde balenzi. Agamba bannayuganda bongedde okujjumbira amasomo g'ebyemikono. Naye omuntu alaba nga awulira alina ayagala kufuna obukugu mangu akole yeebeeseewo bajjeti babatende ku masomero gano. Ayongerako nti newankubadde basobola okusaawa akakiiko akavunaanyizibwa ku bayizi abaliko obulemu obw'enjawulo beetaaga abasomesa okubayamba amatendekero ag'enjawulo. Ssentebe w'olukiiko olufuzi olwa UBTEB Engineer Silver Mugisha annyonnyodde bye basobodde okutuukako. Etteeka eryo ekigenderwa kyalyo kwe kulaba nti TVET sector ebeera bulungi okusinga nga bw'ebadde, kwe kulaba nti kubanga kati World of Work oba ebwere eyo ebintu bino ebyemikono byetaagisibwa nnyo. Minisita Museveni mu bubaka bw'atise Minisita Kaducho yeebazizza UBTEB era nti kyakuyamba abayizi abaagala okweyongerayo n'emisomo gyabwe. Results will enable the trainees who have successfully completed to be admitted to pursue national certificates in vocational and technical programs. Asanyukidde omuwendo gw'abayizi abawala abeeyongedde okusoma ebyemikono. Agamba gavumenti egenda kusigala ng'ekwasizaako ekitongole kino okutuukiriza ebiruubirirwa. Of more female trainees than males in garment design and construction. Asimye n'ekitongole olw'amateeka agasibwawo okulwanyisa abakopi ebigezo bino. Damba Tadeo yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.